genda mu bitundu by'e Kasese ate ye Kalusandala embeera y'amataba nago gabayisa bubi. Banafa ba Red Cross amakanda bagasimbye eyo bagezaako okuyamba n'okusomesa abantu engeri gye bayinza okwetangiramu amataba. Munaffe tumusime Gerald yabirina era yatambule n'abantu abo katulabe ebikira ku ebyo. Neyanze ge wamala Muhammad mu studio ekituufu twabaddeko leero Kalusandala awakubibwa amataba ebiseera ebiyise ne wiki ewedde era gaazemu ne gabakuba. So ekitongole kya Red Cross lwe baalaba story yaffe ku Salt TV nga tulaga abantu embeera gye balimu amataba nga gabakubye bavuddeyo ne babaddukirira n'ettendi ne babazimbirayo ttendi naddala ze bagenda kuba nga babuddabuddamu kulaba nti no tebaddamu kukubibwa amataba naddala mu biseera by'amataba enkuba nga yatandise kutonya. N'ekitongole ekikebera obudde ekipima embeera z'obudde mu ggwanga bavuddeyo ne balabula abantu b'e Kasese naddala abali mu bifo ebitera kukubibwa amataba baveeyo bagende mu bifo ebiri safe kubanga bavuddeyo ne bakitagazaako ne bategeeza ggwanga nti no Kasese ne Bundibugyo ne disitulikiti endala zeezo disitulikiti ezigenda kukubibwa amataba mu mwezi ogwokutaano n'omwezi ogw'omwenda. So bavuddeyo ne bawabulako ku bantu baveeyo basengukeyo mu ebyo bifo bagende mu bifo ebiri safe. Kati Red Cross lwe yalabye bano abantu tebalinawo okugenda kubanga balala bakyali mu campus ne basalamu ne babateerawo ttendi ze bagenda kuba nga babeeramu mu biseera ebitali byawalako kubanga tugenda mu mwezi gw'okutaano tubulwayo ennaku njasimbale ate amataba g'e Kasese gatera kubeerayo ennaku z'omwezi 5 kutuuka ku nnaku z'omwezi 7 omwezi gw'okutaano. So essaawa zino tuba tusuubira amataba essaawa yonna ensonga lwaki abantu ba Red Cross bavuddeyo ne bazimba zino ttendi. Kalusandala we baazitadde kifo kikubibwa nnyo amataba ekiri awo kubanga emyuga okuli Mubuku River, Seebwe zonna zikuba Kalusandala. Ate Kalusandala it is a lowland area amazzi nga gatuse eri amalala gatandika kufulumira mu ttaka wansi ne gayingira mu manyumba g'abantu nga gavudde ku mugeyo gye emyuga gye giyita. So twayogeddeko nonno akulira disaster mu kitongole kya Red Cross waliwo bye yategeeza katuulireko ku bye yatugambye. The March, April and May forecast puts Kasese district as one of those highest at risk districts to receive a high rainfall, and with a peak in Kalusandala sub-county, which is one of the most disaster-prone districts in sub-counties in Kasese. Now, in partnership with Kasese local government, Uganda Red Cross has pioneered a shelter preparedness strategy. Byebyo byategezaako bavuddeyo ne bateekawo ezo tenti naddala zigenda kuba nga zizibeeramu abo abantu abaakubibwa amataba mu biseera by'amataba mu budde bwe tugendako mu maaso. So embeera yeeyo eri Kasese nsigadde tumusime Gerald wano Kasese over to you Wamala mu studio.